Ebifo ebyasinga okubeeramu okwemulugunya mu kulonda kwa kamyufu k'ekibiina kya NRM byebyo mwe batalonda muntu yenna. Songa ate enteekateeka zaaliwo ssaako ebifo omwali obuvuyo era nga mubina abeesimbyewo baakola okwemulugunya eri akakiiko akalondesa. Okusinziira ku ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda mu kibiina Dr. Tango Doyi, okulonda mu bifo bino kwa kutegekebwa ku Lwokutaano lwa wiiki eno. Ebifo ebiteereddwa ku mwanjo gw'olukalala mulimu Kaliro ne Kampala. Tomusange zone will vote. Kibowa Parish Suna zone polling station will vote. Central A polling station will also vote. And Kachieka zone polling station Lubaga Parish will also vote. Kaliro wali okwemulugunya okuva eri Minister Flavia Munaba, ng'alumiriza munne Margaret Mbeizo okubba obululu. Songa ate Lubaga South, ebifo ebimu tebalondera mu muntu yenna. The whole Lubaga will not vote again. We are going to vote in those spots using new ballot papers and we give you new results. Take a petition. Bo abavubuka ba NRM okuva mu bukiikaddyo bw'eggwanga basinzidde mu lukungaano lwa bannamawulire ku katikati e Lugogo ne bategeeza nga bwe batakkiriziganya na byava mu kamyufu ka NRM era nga kati bategeesa okwesimbawo ku bwannamunigina. Kakano kanti tebanna bakutuddamu na wadde kyona nyobalaba nga batuzeemu already time egenze. Ko ffe tusuubira nti ensobi zaakolebwa akakiiko akaalondesa era twekubidde enduulu ku kakiiko ke kamu. Tosobola kubeera nga gwe yakola ensobi ate nga gwagenda okulamula. Bagamba nti batwala okwemulugunya kwabwe eri akulira akakiiko Dr. Tango Doyi kyokka ne batafibwako. Ismail Mafabi agamba nti munne Dorothy Okweri yamubba akalulu wamu n'okugulira balonzi. So ne bankubye ne bangamba nti Isma, you do whatever it takes ojenga independent. Tuli mabegawo no matter what happens. So any decision that you take, we're happy to go with it. So me deciding okujanga independent candidate. Ate kwa okwewandiisa okw'abakiise mu kibiina kya NRM mu magombolola g'omu Kampala kutandisa enkya leero ng'emakindi abantu ab'enjawulo omubadde n'omusawo w'emulago Grace Babirye, omu ku bannamwandu b'omugenzi Paul Kafeero bajjayo empapula. Ono ayagala kukiikirira abatuuze b'e Katwe, Kibuye ne Makindye era ng'asuubiza okuweereza abatuuze n'obwesimbu ng'akozesa obusobozi bw'alina. Nazze okukiikirira abantu ba Kibuye Parish nga Woman Councillor LC3 Makindye Division. Bo abalonda n'abo abalondebwa mu kamyufu ka NRM ku bwa kansala mu mitendera gwa LC3 ne LC5 emulago Bakedde kwekalakaasa nga balaga obutali bumativu eri akakiiko k'ebyokulonda ke balumiriza okulangirira Brian Segawa, omuntu bo gwe bagamba nti yawangula ne baleka owaabwe Mbanda Bosco gwe bagamba nti baamuwa obululu n'atalangirirwa. Tusazeewo bwe babanga bakkiriza nti oli bamuteekayo eri tugenda kuwangira Mbanda Bosco ate independent ate nga tuli ba movement bano bakira bakutte ebipande bya Mbanda nga bwe beetoola emulago okwebaka mu kkubo ssaako okukulukusa amaziga n'okufuuwa firimbi nga bwe balekanira aggulu nti baagala Mbanda. Tulonda candidate Mbanda Bosco kansala LC5 nga gwe twetaaga nga ye mununuzi waffe naye ne batubba akalulu ne batalangirira ne bagana okulangirira Mbanda Bosco nga ye kansala omulonde. Poliisi yeemulaga egezezaako okubakkakkanya wabula oluvannyuma Mbanda ayogeddeko nabo n'abategeeza nti awandiikira akakiiko k'ebyokulonda ne kabawo ekiseera eky'okubategeeza ku kwemulugunya kwabwe.